Mugamba mutya mwenna abali ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe kyembasaba mugende maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video. Kati waliwo eyambuzizza ekibuuzo nti nkozesa ntya kafugankande okulemesa omusajja okuleeta omukazi omulala mu nnyumba. Ekibuuzo ekyo nkitegedde bulungi nnyo. Obadde osaba nti okozesa otya kafugankande okulemesa omusajja okuleeta omukazi omulala mu nnyumba. Kituufu kafugankande ensonga eyo agikolako bulungi nnyo, naye obuzibu bwe ndabamu enkozesa bwe buzibu bwokka. Kakati gw'obuuzizza nti bamukozesa batya. Enkozesa gy'olina okukozesaamu eddagala lino lye bayita erya kafugankande, oteekeddwa okufuna omulandira gwa kafugankande. Kati omulandira ogwo gw'oleeta n'otwala ewaka n'oguteeka wansi w'essiga. Kitegedde bulungi nnyo. Enkozesa gy'olina okukozesaamu kafugankande ofuna mulandira gwa kafugankande n'oguteeka wansi w'essiga. Ebiseera ebisinga bw'ofuna omulandira gwa kafugankande n'oguteeka wansi w'essiga, suubira amasiga ogategeera bulungi. Amasiga kyekyoto kye bafumbirako kati okutuula essefuliya ago ge bayita amasiga. Ogasitula n'oteeka wansi omulandira gwa kafugankande. Kizibu nnyo omusajja okuleeta omukazi omulala mu nnyumba eyo singa obeera okikoze bw'otyo. Ekyoto ky'ofumbirako emmere oddira wansi w'amasiga ago n'oteekayo omulandira gwa kafugankande. Omusajja tasobola kuleeta mukazi mulala mu maka ago. Amaka ago gaba gago. Kwegamba bw'otyo bw'oteekeddwa okkikola. Naye obuzibu nga bw'omanyi mu kibuga wano tetulina byoto. Tetukozesa byoto, tukozesa sigiri. Singa onaaba okikoze bw'otyo kigenda kuba kikuyamba gwe yabuuzizza ekibuuzo ekyo. Bwe bakozesa kafugankande okusobola okulemesa omusajja okuleeta omukazi omulala mu maka ago g'olimu. Bwe kityo bwe kiri, just mulandira n'oguteeka wansi w'amasiga kiba kiwedde. Lwakuba obuzibu bwe tulina wano mu kibuga tetufumbira ku byoto, ate jjukira amasiga gabeera ku byoto. Nkitegeera bulungi nnyo. Kati bwe buzibu obwo, naye ng'enkozesa yeeyo. Singa obadde ofumbira ku nku ng'ofumbira ku masiga kijja kuba kikuyamba bulungi nnyo. Obeera ojja kusobola okulemesa omwami oyo okuleeta omukazi omulala mu maka gaago. N'oba n'owokola otya, amaka gaba gago okuggyako ng'eddagala eryo livuddeyo wansi. Awo omusajja obeera omusumuludde, awo abeera asobola okuleeta omukazi omulala mu maka ago. Naye singa eddagala eryo liba terivuddeyo wansi w'amasiga, omusajja tasobola kuleeta mukazi mulala mu maka ago. Bwe kityo bwe kiri, y'enkozesa gy'olina okukozesaamu akafugankande. Kafugankande ako nno kaliko eddagala ery'amaanyi ku nsonga zammwe naddala mmwe abakyala. Akafugankande ako kalungi nnyo, kalina eddagala. Njogeddeko ekyo olw'ensonga waliwo akimbuuzizza, muzzeemu bwentyo, ndowooza otegedde enkozesa yaako gwe yabuuzizza ekibuuzo ekyo. Bwe kityo bwe kiri. Mwebale nnyo okubeera ku channel yaffe eyitibwa Kyayiti YouTube channel yaffe. Kyembasaba mugende mu maaso n'ogyegattako kigenda kuba kirungi nnyo n'ekirala likinga video. Mbeere bulungi, mweraba.